Kati Abanyoro mwalima, Balimamu n'Abanyoro mwalima, Balimamu Nenkolimbo jjajja Bwalima, Balimamu n'Abanyoro mwebale, Balimamu Nenkolimbo bannange mwalima, Balimamu n'Abanyoro mwalima, Balimamu Nenkolimbo mwebale nnyo abawuliriza oluyimba luno. Yimba ezo tuziyimba mu bujjajjaffe naye nga zirina amakulu ag'ebuziba. Tusanze Katonda mu kiseera kino eky'amakyusa ng'obulimba bukutte wansi naye waggulu okubuzaabuza, okubuzaabuza, okubuza kizza eyali azzaawo emirembe nga mwamubuza. Kizza temukyamuwa kitiibwa, temumubikka nako, temumufugika ku kifugi kye, mumuyisaamu amaaso, mubuzaabuza. Obweza obuzoobuzaawo kwe tusambira omupiira ku kisaawe nga naye temukyamumanyi. Omulongo Kizza. Muli mu kubuzaabuza n'okubuzaabuzibwa n'okwebuza mu buzza nda. Naye biba biro. Abanyoro baalima muno enkolimbo kubanga baasanga kigambo wa Katonda ng'azise. Abanyoro abakulu abatunnyonnyola ebyaliwo mu bunnyannyofu bwa Katonda munnya nga tebakyaliwo, abo be Baganda ab'edda, abo be balina ebiwaawa, abawaawa ab'edda, so si muwawa naye abawaawa. Abo be bawawu abaabambirwako ensi, ab'Emmamba, Mwemba, Nnyumba, Mmamba. 010 abaabambirwako, abawaawa. Byonna nga byafa, tebirabikako. Ensi ennene yazikirira. Tetukyalina batugeyenjulira lugero lwa Katonda engeri eyaggwaawo. Tetukyalina aboggolera ku kibi. Embogo kati ezze ekyo temunnakimanya. Mbogo ani aboggolera ku kibi? Tetukyalina batusimbamu nsonga za Katonda kuzitegeera. Kasimba kaavaawo. Obufumbo mwe tuba obutufumbirira effumbe nga tewali olusuku lwa Katonda omusu. Ennyumba Emmamba Mwemba tekyalabika. Enjaza ayaza abaana batuula n'Emmamba nga tekuli. Engabi etugabirira n'engo etugolokosa nga bonna obulongoofu obulongoose nga tebukyaliwo. Obulo bwe baasibirira nnyammwe obulongoose, obulo obw'obulamu bulongo ngo. Abatukimira ab'enkima n'akayozi mu 12 abatwola nga olugave mwe tuva mu 7 n'ab'enseenene nga baagenda. Omwo mwe twewolera obulamu mpologoma. N'empeewo gye tussa obw'empeewo nga bwonna bwazibikira. Oyo atunnyonnyola mu nnyonyi
era azzaawo entikko be bakatinvuma abo nga nabo tebakyaliwo. Endagiriro ya Katonda akaliga n'okwetowaza eŋŋonge nga byonna tebikola ki? Empindi mwe tukyusiriza ekiyindiro ky'amaanyi n'ebbuzi, empindi n'ab'embuzi olwaliwo be muyita ab'ekkobe. Ebbuzi lyavaawo ekika ky'embuzi. Waliwo kkobe ke kaali akabbiro. Embuzi ya lubowa gye mulaba. Munnange naati musooka addayo mu bwa lubowa eyaboyerwamu. Byonna byakola ki? Ente Katonda mwe yatuteera maama atuyonsa nga nnyoko abadde afudde, oyo naye aba maama. Ente be ya Katonda nayo tekyaliwo obwente. Entalaganya entalaganya nga tekyaliwo, we batudde mu bbiri n'ente. Enjovu obuvunaanyizibwa tetukyabulina. Embwa kigambo wa Katonda, bbwa ddene ligambwako. Bonna nga bakola ki? Byonna nga byaggwaawo. Byebika 12, 12 misana 12 kiro, byebika 24. Ne mubaamu 0 otandikirwako mwe tubangira engeye wakati. Byonna nga byakola ki? Ti 0 bwe bagiweemu yesimbwamu omulamwa, n'ebadde 0 nayo neemeramu obulamu, nayo neemera ng'emereramu emu, n'ebeera emu emirundi 2. Nanti emu ewatabadde eteekawo n'ekiri ne kifuuka emu, 11. Engeye neesituka mu 0 okutuula mu 11. Ogirabye bwetudde ne 10 mu kubanga, mu kutandika, mu kuteekawo ne kirabisibwa, bwetudde ne 11 nti ebadde 0 nayo neefuuka emu, 11 n'atuula mu 11. Mutegeere engero z'obutonzi. Ebyo byonna nga byakola ki? Nga byafa. Kati abatunnyonnyola ebigambo bino biri ku lulimi Omunyoro. Bajjajjaffe baayimba nti Omunyoro y'ani? Oyo omulamu omukulu omu mu bana aba byonna. Oyo ye muto ate ye mukulu. Ye kusalawo kwa Katonda, bw'atyo bwe yasalawo. Lusalosalo kkubo, mazima bulamu, yatulamula, ye kkubo, yaleeta amazzi ag'obulamu ago agalimu omuliro n'ebbugumu oba n'obunnyogovu n'ebirala. Ekyo ekitundu nga kyavaawo eky'Abanyoro. Ekiseera ky'omulogo okuloga kituuse era ngenda kubawa eddogo. Tumale okuloga n'okulogolola. Nga tulojja ebyo Katonda byaleese mu ffe. Ejjoogo ly'Abanyoro bano abato mu mbavu, batumbaavu. Ejjoogo ly'abano abato mu mbavu, abatombaavu, abato. So si bato mu buto wavu mu kwetowaza, wabula bato mbavu.
tebamanyi mba mwe bava, ba mwe bava tebagimanyi. Bano batombavu. Tumale okubasalira ku magezi. Eddogo ŋŋenda kulibawa wano.